Basa okuvaako ewa mu family ya Paul Job Kafeero embeera yakutte wansi ne waggulu okuvaako mu baddukanya ebintu by'omugenzi nga bwomanyi nti akadde kano abaana baddemu mu kusika omuguwa badde nnyo mu kooti ng'ensonga za family ya Paul Job Kafeero teziva mu mawulire kati nno bamaliriza bulungi ne bafuna ba administrator bagenda okubaate nga baddukanya byonna ebya Paul Job Kafeero bwe batandikidde bagamba nti omukulu gwe bayita Gravity omutujju okuva mu gwa 2012 yakola akayimba akawalumbe zaaya teyafuna lukusa okuva mu family ya Paul Job Kafeero kati abaana bagamba mu nnaku 5 wulira bino Gravity omutujju bamuwadde ennaku 5 nga bagamba ebivulu byakubye ennyimba zaakubye abasasule biliyoni 2 si miliyoni 2 wabula biliyoni 2 obuwumbi 2 mu nnaku 5 abaana ba Kafeero ate bagimenye mu nnaku 5 Gravity wadde yayimba ebivulu bya gavumenti naye kati n'embeera yo nga bweri okusinziira ku bafamire bagamba bakooye ejjoogo era abantu bangi nnyo abazze nga baddamu ennyimba eza Paul Job Kafeero bagamba okutandika ku mitimbagano gyonna YouTube zonna ze mulaba family ya Paul Job Kafeero tefunangamu ssente wadde n'akamu kati abaana batudde wamu basobole okuba ate nga bagattagatta nange kwe kukubira ku mukulu ono omunywanyi gwe bayita Kafeero Swazi ambuulire yagulimu nangamba waliwo gwe bayita Kafeero Thomas yagulimu be bamu ku administrator abakirimu olw'ensonga nti ono gwe mbadde mmanyi ku nsonga za Paul Job Kafeero y'omu ku baana abayimba Swaziniga atandise bw'ati okumbuulira ku bya Gravity binaggwa bitya badde nvuga naye ensonga ezo nazoogerako omulenzi ne mugamba ebyange bye nali mugamba kubanga nze oyo muyimbi munnange ate muvubuka munnange naye teyakola agenda ku YouTube kujjayo oluyimba yali response ye kati nze nange ne binsukako ng'omuntu kubanze abanike ndi mwana wa kusatu mu famire ya Mzee Kafeero ekyo kitegeeza nti ebisinga ebisalwawo sinze nkola sigwasalawo n'abakulu bange yadde nze ndi mu media you understand kati ekyo ekipapula sijja kulibadde sikimanyiiko era waliwo kansa abiriko ebyo naye webanga byafudde mu famire ndowooza tolabyeko linnya nti Kafeero Swaziniga era saakulabyeko kale wano Swaziniga ng'agezaako okumbulira embeera nga bweri agamba buli alina waka wa mukulu ono ow'omukulu Paul Job Kafeero ensonga zonna alina okuba ate nga zigenda mu mateeka kati kakati gwe manya abo ba administrator b'estate ya Kafeero luli ekibaddewo nga letters of abakulu abalina okulaninga estate ya Kafeero abatuufu tebannalambikibwa naye kati ke baalandikibwa muna buli yakwata ku kintu kya muzeeyi aba alina okuba engeri gyali answerable kubanga abaana ba Kafeero abamu abanike tebasobodde nakusoma naye otunulira omugazemu oluyimba lwe nga nemumuntu okujjukira Kafeero akusaba ssente bw'ogaana okuziweza kale ne bumuwayo entono n'akukudaalira kale ye Swaziniga ng'agezaako okumbulira agamba ekisinga okumuluma Gravity omutujju bwe bagezaako okumubuuza okuddamu oluyimba agamba ate ssente yaziwa Swaziniga kati kyekisinga okumuluma ate Gravity aba alimba bulimbi abanike nekyasinganga okunumya omutwe mukukola okugendanga ku TV kugamba bantu buno yalaba omwana Swaziniga ngaddamu oluyimba kitegeera ate nga amazima kati saa zino ndina nagawa kazentire nagawa mu wange naye kenyini lumu yaŋŋamba naye Swazi Gravity nakuwa sente n'ozitulyako yangasemagaba nenze siyanga ku sente wabaliyamu ng'ono mwannyinaze kabikubuuli kale yembeera bweri bwetyo abaana ba Kafeero nga bagezaako okulaba nga bafuna mu biyiiye bya muzeeyi waabwe nga bwekyali naye abaana kye balina okusooka ebya kooti biyinza okubeerawo naye baali badde basooka ne balwana ne bafuna engeri gye bayinza okufuna ssente zino ez'okustreaminga naddala ku YouTube yonna emikutu gye batundyako endongo kubanga waliwo abaajezza abafamire tebabimanyiiko wadde n'akamu ebyekooti biyinza okubeera olugendo olunene oba n'obutaggwa ku Gravity emisango gino biliyoni 2
Nagawa naye ambuulidde agamba ebya Gravity bituufu naye tulabe. Bituufu nze nennyina nkwatako essimu ne nkubira Gravity atuli mu family meeting. Gravity n'anziramu yanziramu naye nga zisambuka n'enkireko ekyo naye ng'awaani oli munene sobola kwereega naye n'enkireka ne tulinda amateeka naye gakole kye galina okukola. Munaye naffe ekyovuga kitaffe kye yatulekera kyekyo kirina okukolesa. Era babaawo kyonna ekiriwo kyekyo si yeyekka nti yeyasanyira mu myuzi wa muzeeyi yenna kale ono ng'agezaako okuntangaaza byonna nga bwe biri mubuuzizza ku nteekateeka agambye Gravity na bonna abaddamu ennyimba wabula ntegeezezza nti ku bonna abaddamu ennyimba Bobi Wine yekka ye yabawa ku ssente ye tebalina kye bamuwagaza. Bituufu nze nennyina nkwatako essimu ne nkubira Gravity atuli mu famire bonna buli eyateekayo ku YouTube kababa abazimba ku stage okuggyako Bobi Wine yekka oyo yekka yatusasula nga tanabanakudamu luyimba wali kukusumula bonna balaba ku YouTube bakukwatibwa buli omu si Gravity yekka kati wante wakyali kusaaga. Kati embeera yeeyo bano abadde beeyita nti ate Kafeero nze Kafeeraani biki abaddamu ennyimba ensonga bwe zigenda okutambula bwe zityo. Baagala